Abantu b'e Boston, kambabuulire amazima Katonda gaalaba. Ekyo ekisaakaate Museveni ye yakitegese. Ekyo ekisaakaate, abo abasumba, simanyi Katende, simanyi Saamu Mutyaba, simanyi Suuna, ekyo ekisaakaate kya Museveni. Ate nno leka mbabuulire, esente ya Sitaani ogirya. Omanye ekibi bwe kiba, bw'oba oli mu kibi kiwoomerera. Ekibi kiwoomerera nowera nga toyagala kukivaamu. Kiwoomerera, kiwoomerera ebbanga ne kiwoomerera, naye lwekikaawa. Kati leka nsooke mbabuulire. Mubadde, tubadde tukyagamba mbu nno free Kabaka, mbu Kabaka ali mu buwambe, ne Maama Naabagereka ali mu buwambe. Mbabuulidde kati amazima amatuufu gaagano, kambiyitemu mangu, obudde bugenze. Museveni yatandika okusponsoringa ekisaakaate kati myaka 10 nga Museveni ateekamu 1.2 billions, 1.2 billions yale every year, 1.2 sente z'ekisaakaate ng'aziteekamu projekiti eyo eya Mama Najjinda. Ne bitandikiriza mpola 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 okutuusa Museveni lwe yeefuga ekisaakaate kyonna. Babadde baleetayo abaana baabwe Abanyarwanda mbu nno maama abayigirize empisa za Buganda, olw'okuba be bakisponsoringa. Nabagamba omuntu, nabagamba omuntu kasita abeera nga yasasudde ow'ebyuma, yamulagira ebyokkuba. Nabibabuulira edda bwe byalinga mu mabaala. Mu mabaala ng'essente tebazikola nnyo mu mwenge, aa, nga ssente bazikola mu luyimba. Oluyimba lwabanga lwa siringi bibiri mwaga 250. Ndujjukira, wamma olwo lugjeemu, teekamu luno ono, nga lutandikira ku 250. Kaakati bwe babeerawo bangi abaagala ennyimba, asinga okuteekayo ssente gundi yalagira okugula oluyimba, nga yalagira okukuba oluyimba, n'agamba, "Wamma ebyo bijje, muteekamu gundi, aa, wamma bijje, muteekamu gundi." Mbijjukira, nabibayimbira wano. Waliwo awo ebiseera walingawo siriimu, nga waliwo ennyimba za siriimu nnyingi nnyo. Sebatta oyo ye yali yakuba oluyimba lwa Nakyeyune. "Ii, Nakyeyune, Nakyeyune, nkutalase olumbe lwa siriimu lutunoganga nogentula," ng'abantu balwagala, ng'omusajja omu ayinza oddugula emirundi 5. Ono n'amugamba, "Naawe tukooye ebyobulimi bigudde, olyawoozanya, teekamu enkumbi eyamba. Buli ayina awatemako anyweza enkumbi, enkumbi eyamba tutututu tututututututu tutututu." Ebyo kaakati Museveni olw'okuba ye yasasu, ye yateekamu ssente, kaakati tune yiye. Maama Nabagereka jjo mwamulaba ng'akaaba. Hey! Ah, tayagala genda Boston, alina okugenda e Boston kubanga Museveni yamulagidde agende e Boston. Ebiri emabega w'emizindalo bingi, n'ebimu sisobola byogera wano, n'ebimu sisobola byogera. Maama Nabagereka ali ku mpaka, alina okugenda e Boston. Mbabuulidde, kubanga Museveni yakolaganye n'abasumba abo okutegeka ekisaakaate. Mbabuulidde. Ate mmwe basajja mmwe mwalanze Jennifer Musisi nga taliiyo. Mwalanze Jennifer Musisi ne muyisaamu eggaali. Hey! Nayisizaamu Jennifer Musisi eggaali we yategeredde nti mwamulanze mu bisaakaate byatamanyi. Muwedde, muwedde. Gwe wenna eyakubye eddoboozi ng'olanga Jennifer Musisi, Harvard ekumaze. Jennifer Musisi is a property, property ya Harvard University. Kati university mugenda gisasula mu obuwanana bw'ensimbi. Mbabuulire, mulangalanga wano abantu, muteekamu obulimba, muteekamu obulimba okukakasa nga Jennifer Musisi agenda beerayo, agenda kubeerayo okakasa. Omukazi nagenze muyisaamu gaali, namulekedde ebinuubule, namulese atonya musaayi, tabimanyi nako. Mbabuulira, bw'atyo Museveni bwe yawamba Buganda mpola mpola, bw'azze awamba, n'awamba, n'awamba, n'awamba. Kati bw'atyo yawamba. Mbabuulire, ne Maama Nnaabagereka yennyini ali ku minkekeera. Kyova olaba nga omuggwako n'atulika n'akaaba kwolwo lwe awo we yalabidde Ssaabasajja Kabaka bwa gundi bwafaanana. Nabagereka n'akaaba, nalaba embeera zonna zonna. Bamugamba buli ssaawa, bamukubira esimu, "Etiketi yafulumye dde, olina okugenda, olina okugenda." Abagamba bane, "Kugambye olina okugenda." Mbabuulidde nze, kyova olaba esente ya Museveni, Museveni sigenda kukwata ku sente yo, oba ya bulungi oba ya bubi. Kuba ate tulina sente ya bulungi, sisobola. Genda olabe Sekandi ali wali yenna yakwereka. Sekandi akukoledde ebbanga lyonna, musajja wattu yali looya mulungi, kati ali awo talabayo yadde akasango k'omubbi w'enkoko. Yenna ali awo kati tamala googera. Nze ebya Buganda bwe bityo bwe biri, ebirala mbireseeyo. Museveni olina emikolo gye wakola egikwatagana ku Buganda. Museveni omanyiza emirundi egisinga mbeera ngamba Museveni oyo. Museveni nkubuulira, ngenda kujja mu kabokisiko, ngenda kujja mu kabokisiko, ate wampeemudde erindako. Ngenda kuteekayo ebigambo Museveni byanvumye olwaleero, mbula okuba nganya okulya sente onkakabukasi. Naye nze mbuuza Buganda Caucus muli luddawa? Buganda Caucus mmwe muli luddawa? Muwanga Kivumbi oli musajja mulungi nnyo, nkwagala nnyo, oli musajja mugezi, naye ngenda kuyisaamu eggaali. Muwanga Kivumbi, ee, Buganda Caucus esirise etudde. Ffe twogera maybe oba bana respectinga mmwe aba protocol, kwegamba ffe bakakwerege batunyooma, naye bakakwerege His Excellence yagamba muliddawa nga beekyanze, bakakwerege bonna nga beekyanze. Naye nga niye bane bakakwerege tujja kwekyanga olunaku lumu, aba protocol mujja kutuwulira. His Excellence yababuuza time bomb, bakakwerege tujja kunasula ekintu, mbabuulira. Yo gundi eriruddawa? Lwaki mutulimbalimbanga buli mukolo ne mwambaza Ssaabasajja Kabaka ne mumuteeka mu masiki? Katikiro ye talina masiki, abalala tebambala masiki, ye yayambala. Mwagala kutugamba nti Ssaabasajja Kabaka yasiiga COVID, mmwe abalala abaliwo nga muba temwambadde? Oba ye mumwagala nnyo, temwagala afwe, mwagala Katikkiro yabaafa? Kwegamba mwagala ye abeere protected, ye tafwa, abalala bonna baffe. Anaafuga baani? Anaakulembera baani? Katikkiro ye tayambala masiki, yabeera ku mukolo ng'atambula bwadde eno bwadde eri, bwakuba abantu obwama, bwayogera, bwaseka, bwadde eno bwati, tayambadde masiki, bwe yeetoloola, bwe yeetala. Kwegamba Ssaabasajja Kabaka yasiiga? Oba bonna abalina ala gye bayambala gundi masiki? Naye mwe basajja mwe muwuza ffe tetulina magezi, ffe tetulina magezi. Abalala bonna bamwetolodde tekuliika yambadde masiki, naye ne mumwambaza masiki, ne mumwambaza masiki. Mmwe bannange, tugenda kuddamu tulaba Abaganda ab'omulembe guno nga bakola Abaganda ab'omulembe guli, bakakwerege abasiru ab'omulembe guli bye baakola. Batugamba obwakabaka bwa Buganda bwonna Kabaka agenda okugira abeerako Abaganda bamuliddemu olukwe. Ku luno basimbudde Boston Sumbuusa Shampusha. Ah, ne bayitayo bati eye wantu. Naye ekyo ekigambo nja kukiyiga, ate temuseka, wallahi nja kukiyiga. Ngenda kuva wano nkipracticinge. Shampusha eyo gye basinzidde kuliko Mutyaba, kuliko Suuna, kuliko Katende ow'Olugave. Katende wa Lugave waki? Wa Lugave Katende, Katende wa Lugave. Suuna wange wa Lugave naawe Katende wa Lugave, eh? Wadde Suuna Mulangira, Katende wa Lugave, omulala yaani? Kale ife katusirike, tujja balaba.